Robert Kyagulanyi Ssentamu. Jukira nga tannagenda Bweru jali. Yasooka kulabika nti akola okubuuza ku bannayuganda mu bitundu eby'enjawulo. Yasookera Mbalala, Kasese, Lwenzori yonna, Kabale, Uyagenze Mbale, avudde Mbale. Bannansi bannayuganda bongera okulabika nti bamulaga omukwano. Bannayuganda beetegekedde olunaku olwa 5 Oktoba oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuvaayo n'alulaga nti lwe lunaku lwagenda okukomawo. Ono ensonga ezimulwisizzaayo abadde ayina ensonga z'alina okumaliriza mu ggwanga eri Amerika ate nga tayisobola kusala busazi n'adda Uganda ennaku z'omwezi 3 ne 4 ayina ensisinkano y'abakulu b'alina okumiitinga mu ggwanga erya South Africa era nayo babeeka ensonga ze boogerako eza change mu ggwanga erya Uganda. Kyovola abanti aluddewo bannayuganda abasinga obungi babadde bamusuubira okuba nti kati singa yatuuse dda kubanga bo bamwesunze ennyo olw'okumwesunga ennyo balowooza nti balina n'omuwa obudde bw'alina okukomerawo. Bambi omukwano gwe balina gyali mungi nnyo bo bagamba ne bwe luba lwaliro langirira olinnyo gye naye abawadde olunaku olutuufu nti nkomawo nga 5 Oktoba buli munnayuganda olunaku luno alwesunze. Kiki ekigenda okubeerawo ku lunaku lwa 5 Oktoba? Bannayuganda balwesunze okugenda okwaniriza pulezidenti waabwe ku kisaawe kyokka n'abali mu gavumenti olw'okutya okungi bakimanyi bulungi nti bannayuganda bwe banaasalako ne bayingira Ntebe bayinza okwonoona embeera. Bwe batyo bataddewo dembeerezo okutiisatiisa bannayuganda nga babagamba nti semwayi egenda kubeerawo ku kisaawe ng'erindiridde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu emukwate emutwala abinnyonnyole olw'emisango egyamuggulwako poliisi gye buvuddeko nti era fayiro ze zaatuusiddwayo dda mu semwayi nga baagala abitebye. Bannayuganda bagamba kyonna kye kiri lumba mmututte mujja kutwala bannayuganda bonna abanaabeera waawo kubanga bo bannayuganda baliwo okulinda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kakati kiri gye muli okumukwata ne mumutwala ne mumutwala ne bannayuganda bonna abanaaba bamulindiridde oba okumuleka n'atuuka ewaka ne mumuweereza ebbaluwa emuyita kubanga muntu mukulu asobola okweyanjula bonna bwe muba mumwetaagidde. Kati embeera bw'etyo bw'eri bannayuganda beesunga balinze okulaba amadaga Kyagulanyi Ssentamu gagenda kubeera gatya. Lwaki bannayuganda bageesunze bagataddemu ebbugumu lino lyonna? Byonna tubirinze okubira bange ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'ekkumi lugenda kubeera olunaku lwakuna. Bannayuganda baalumyeseza dda kalenda zaabwe nti terikola mulimu na gumu okuggyako kubeera ku kisaawe Ntebe okulindirira omukulembeze w'eggwanga omulonde. Munnakibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo ku mukutu gwa Facebook n'ateekako obubaka obulaga nti enteekateeka ez'okwongera okulabika nti akomawo wano zigenda maaso n'okwongera okulabika nga zikolebwa era n'alaga n'enteekateeka butya bw'egenda okulabika nti mukwano gwange ebeera. Robert Kyagulanyi Ssentamu, jukira nga tannagenda Bweru jali. Yasooka kulabika nti akola okubuuza ku bannayuganda mu bitundu eby'enjawulo. Yasookera Mbalala, Kasese, Lwenzori yonna, Kabale, Uyagenze Mbale, avudde Mbale. Bannansi bannayuganda bongera okulabika nti bamulaga omukwano nga bagula offices eza National Unity Platform wuyo genda Luwero n'akomekerezewa ng'ali eri mu Arua. Obijjukira ebya Arua. Kakati mu kumaliriza n'agamba nti ateekeddwa okulabika nti bafuluma magende ebweru w'eggwanga wuyo genda ggwanga lya Canada, America. Kati ku kusinziira ku mundu agongera okulabika nti gajja agamba nti nga tumaliriza okulambula ku bannayuganda abali mu diaspora tuteekeddwa okulabika nga tufundikana ne South Africa ng'ennaku z'omwezi 3 olwo nno oluvannyuma ng'ennaku z'omwezi 4 twetabe n'abakulembeze abalwanirira demokrasi mu busemazinga wa Africa oba n'amawanga gonna mu Johannesburg, South Africa. Olwo nno ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'ekkumi akomewo Kampala, Uganda. Abaffe kino okwongera okulabika nti mukwano gwange akyogera kiyinza kuba kiki ekiri emabega era twetaaga okwongera okulabika nga tutegeera. Waliwo abamu ku b'oludda oluvuganya abali bavuganyizaako mu gavumenti eno nga baludda luvuganya nga bannayuganda
bali babalaze ko mukwano ebisebe mumwa nabya bufuzi bano bafuluma egwanga ne bakomawonga tebalaze ntu bankumunge nakusomwezi bwezi naye okuvayo okulangirira nti nkomawo nge nakuzomwezi tano kiyinza kubanga kikire mabega kubanga jabuvuddeko omwogezi wa National Unity Platform Joel Ssenyonyi yavayo nategeeza n'agamba nti polisi okuvayo kutuyimiriza nti titugoberera mateeka ABCD first phase yaffe bwetu twagiteekateeka ngaena kufundikira mu Arua tulinayo second phase tulinayo third phase kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu mutugambe eno phase yasooka phase yokubiri ebadde ya kugenda mu mawanga g'ebweru nga waliwo phase yokusatu waliwo abamu ku bannabyabufuzi be njagala okulabika nti mukwano gwange tukubamuka emunyonyeso naddala okujjukizamu ku events ezaali zibaddewo wano e Uganda naddala ku boludo oluvuganya enkomawo yaabwe wano e Uganda tujjukira bulungi nnyo mu mwaka gwa 2011 akalulu aka akaliwo 2011 Dr. Kizza Besigye okuvayo kulabika nti yesimbawo kukuvuganya ku ntobi y'obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda Dr. Kizza Besigye akalulu bwe kaggwa ng'ebintu tebitambudde bulungi ng'agamba nti obulamu bwe buli mu matigga n'afuluma ojjukira bulungi nnyo enfulumamu gye yafulumamu awo n'emisango egimu egyali gimuguddwako yafulumira mu ggomesi ng'agenda yafulumira mu ggomesi ng'agenda kakati mu kufuluma mu mwezi ogw'omunaana n'agenda munda mu ggwanga erya South Africa biri gumu Dr. Kizza Besigye n'amalayo emyaka egisoba mu ena miramba nadda ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'ekkumi 2005 Dr. Kizza Besigye mukudde kuno kambaka ya Dr. Kizza Besigye yazitowa era enkomawo gye yakomawo wano nasisiwo muti yamwaniriza okuva ku kisaawe entebe paka okutuuka e Kasangati wabula mukudda azze okwongera okulabika nti akomawo anoonya akalulu okw'omwaka gwa 2006 ako ng'abantu bamwagala ng'abantu bamulaga laavu n'asobola okulabika nti adda mu kutandika okuwenja akalulu ojjukira bulungi nnyo ebyali wanene esaidi zawa nebusega ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa 11 2005 awo atandika naye nga bw'olaba Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yatambula nti abuuza ku bannayuganda Besigye bw'akomawo atandikira mu mambuka time netukaga nti ayagala genda mu bugwanjuba bwa Uganda bamukwatira busiga ujjukira bulungi nnyo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa 11 2005 abantu nga baagala Besigye n'ebyali mu kalulu bijjukira era kulembera akakiiko k'ebyokulonda mukadde waffe Haji Kiggundu Haji Badru Kiggundu agaraga nti kale namuko naye kooti yagamba ne ganti kale mbadde muko naye tekiddisa mu kalulu Besigye yali ayugumiza ku ggwanga lino okyagala tokyagala bannayuganda ne bamulaga omukwano waliwo munnayuganda owookubiri nga bannayuganda naye bamwagala y'omugenzi Haji Nassa Ntegesebagala Haji Nassa Ntegesebagala ayeyeye mukwano gwange jjukira bulungi nnyo enteekateeka zikolebwa okwesimbawo abeere mmeeya w'ekibuga kino Kampala 1998 first time ye okubeera mmeeya w'ekibuga Kampala weno ne wano waava n'agenda mu Amerika eno bitatambula bulungi ne bamukaba kati mukumukaba time n'enteekateeka n'ekolebwa abamusibye yaabwe ebbanga lye bamusibye n'adda adda mu mwaka gwa 2002 mu mwezi ogw'okubiri era wano mukudda asobola 2
mumaka kwa nkumi biri tuyengira nkumi biri mugumu mu Januari akarulu katandika okwongera kwa kanti tugenda kulonda Haji Nasantege Sebagala yega taku Dr. Kiza Besigye.